okulaba nti abantu abafiiriddwa abantu baabwe bafuna obwenkanya. Tebajja kufuna bwenkanya ng'ate bakutte bano be bayita scapegoats. Obwenkanya bujja kutuukibwako nga namba emu nyini Freedom City aze nannyonnyola mu kkooti byonna ebyaliwo, geeti zaggalibwa zitya, amakufu aga agaaliko. Oyo nannyini Freedom City ayina okuleetebwa, ne manager w'ekifo ayina okuleetebwa, commandant wa police eyakuuma ayina okuleetebwa, n'abo abalayisinsinga fireworks. Kubanga ogenda okulayisinsinga fireworks mu kifo, omala okukakasa nti wajja kubeerawo obuzibu, n'okubanga bonna be bayimirira mu kagulu. Naye tuli basanyufu at least nja Abitex yadde bagambye miliyoni bbiri, tugenda zesondasonda, tewali kizibu, zisasulweyo tulabe nga Abitex afuluma nejjuuko, ate twongere okulaba nti tulwana nti wabeerawo obwenkanya. Abo abavunaanyizibwa ku nsonga eno be baba bakola, be baba bajja mu kkooti, ekisembayo enkola ey'abategesi b'ebivu, nti omusango guno tugulinamu obweraliikirivu, nti bwe batandika okugamba embeera efaanana bw'etyo nti bw'ategese ekivvulu, katugeze Abitex nga wano bwe yakoze, nti wabeerawo ebibeerawo byonna yadde wapangisa poliisi ejjeekola omulimu, gwasigala avunaanyizibwa, then olupoliisi obuvunaanyizibwa bwayo buli ki? Era oba wabasasulidde kukola ki? Kubanga ye ategeka ekivvulu alaba n'agamba abantu bajja kuba bangi, nyinza obutabasobola, kanfuna abalina obuyinza be banaakola omulimu ogwo, n'abasasula ne bajja. Naye ate bw'oddayo n'ogamba nti abapoliisi be baasasula sente obutitimbe n'obutitimbe, n'otabakwata n'otabagulako musango, bagenda kuteeka mu katyabaga abategesi b'ebivvulu nti babateekako obuvunaanyizibwa ate obutaali badde bwabwe. So n'olw'ensonga eyo twagala obwenkanya bubeerewo nga bakwata komandanti wa poliisi ne bannyini kifo abaali bavunaanyizibwa ku nteekateeka. Situmanyi lwaki bbaasi eyo egendereziro ekyali wano ng'ate ono omuntu waffe baba wadde bbeyi, tulaba n'abalala abaliwo naye situmanyi, katusuubire bazze kukuuma mirembe. Katusuubire nti bonna babakunze walukaga oyo we bali tebasoba twala Abitex nga bwe tuli. Akomunga musanvu omwezi ogwokubiri. Lord Mayor, amanyako Omulamuzi yaani oba?